No noise will stop us from being the leaders. We shall be the leaders of the next parliament. Yes, olunaku olwaleero kimaze okugenda mu byafaayo nga parliament ey'eggwanga erya Uganda bweriidinze oba bwekulembedde mu parliaments wano ku lukalu olwa Africa, mu parliaments ezikyasinze okubeera nga zirya enguzi. Kaakati nno era kyongedde okubeera nga kyeyoleka olunaku olw'eggulo amaka ga sipiika bwe gaasaliddwako ab'ebitongole ebikuumaddembe era nga byogenda okulira bingi ebyazuuliddwayo ebyasangiddwayo nga muno mulimu n'okuwamba gavumenti. Kaakati njagala owulize ensonga ziizino nzitandise. Emmundu eza automatic machine gun, abakuumi abaagobwa, abapoliisi abawummuzibwa, amagye agawummuzibwa, bino byonna nga byankukutu wabula nga bikolebwa AAA Nnaalongo Anita Annette Amongo nga niwe nkoledde akatambi kano amawulire amalala gamaze dde okufuluma era nagakoledde eggulo nga omwami we amanyikiddwa nga Engineer Moses Magogo yamaze dde okubinyika mu nsuwa n'afuluma mu ggwanga Uganda onagenda ebunaayira. Kaakati nno wadde bino bigenda mu maaso amawulire g'enfuna ate galaga nti sipiika Nnaalongo Anita Annette Amongo yandisibwa emyaka 50 bwe kataligirya oba bw'ateegendereza. Okusinziira ku basajja bano bagamba nti kakati baagala kitandikire ku ono omuntu yenna nga akwatiddwa mu kikolwa eky'obuli bw'enguzi n'akakasibwa nti alidde enguzi ensimbi ey'omuwoomusolo omuwejjere asibwe emyaka 50 oba si ekyo byonna bye yakola, byonna bye yatwala, byonna bye yazimba, byonna bye yagula bimugibweko addizibweyo paka ku zero olwasonyibwe ekkomera. Kaakati bano bateesa nti either okumuggyako buli kimu kyabadde alina kyabadde akoze mu kaseera akatono ennyo oba okusibwa emyaka 50. Wano nno wetwolekedde kati. Wuliriza, esatu gonna nga kalina okubeera nga gaazibwa wabula emmotoka ebadde yogerwako ey'obuwumbi 3 ne miliyoni 4 eno ye ekyabuze. Okusinziira ku mawulire galaga emmotoka baginoonyeza na guno gwaka eno terabwangako. Gye buvuddeko Anita Amongo ono yavaayo n'ategeeza nti General Kaguta Museveni ye Katonda ate General Muhoozi Kainerugaba ye Yezu oba ye mwana. Kaakati ate ffe abasigadde be ba Mwoyo Mutukuvu giyite Holy Spirit. Kati nsumulula ebyamanze Eke Master Akawandula Bigambo Pro Max emabega w'omuzindaalo ampuliriza ngenda kukusaba video eno sooka ogintereko share ogitambuze. Kigambibwa nti mbimu ku bizuuliddwa ono abadde alina ennyumba ey'ennakasero wabula ng'eyina ebisenge ebiwerako. Kyokka nga ebisenge bino ebiwerako buli kisenge kirimu seefu, esseefu eŋŋumu era seefu zino okumenyebwa bamaze kuleeta babyuma aba holding aba fire brigade okumenya seefu zino wabula nga mu seefu zino musangiddwamu ebiwandiiko. Waliwo emmundu ezisangiddwa ew'omukyala ono nga emmundu zino zikolebwa munda mu ggwanga lya Isirayiri. Wuliriza abadde akola kinazo emmundu zino. Kaakati nno mu mbeera y'emu ono asangiddwa ne ssente nga mpitirivu mu bisenge eby'enjawulo oba olyawo wabula nga ono okuva lwe yava mu meeting gye nakutegeeza gye yalimu ye ne General Kaguta Museveni yali yalabulwa dde obutaddamu kubeera ng'akozesa essimu ye okukubira omuntu yenna yadde okubaako gw'asisinkana of which Nnaalongo Anita Annette Amongo kye yawakanya. Kaakati nno nga wenjogerera ab'ebitongole bya CID kaakati bategeedde nti be banoonyereza ku misango munda mu ggwanga lya Uganda bamaze dde okubeera nga basalako amakaage eggulu nga bwe nkutegeezezza ag'e Nakasero beppo naago agali ku Entebbe Road. Kyokka nga bano boolekere n'okugenda e Bukedde. Wuliriza, kigambibwa nti omukyalo ono ssente z'abadde ayina zibadde ziva ebweru w'eggwanga ezimu nga zimuweebwa. Wuliriza, nga zimuweebwa kukola ki? Okumaamulako gavumenti. Obajjukira nti ono oluvuvumu lwali lwayita dda nti ayagala kubeera nga 231 yeefulya General Kaguta Museveni yandibanga badde yeeteekateeka wabula ng'era kizuuliddwa ebimu ku bireeteddwa wano waliwo n'abalala bangi lisiti y'abantu 50 abagenda okubeera nga bakwatibwa sofa amannya ag'akafuluma gano nga gagambibwa ge gamu kugabadde ku lusegere lw'omukyalo ono mu kubeera nga abadde babba naye oba nga abakozesa nga amannya gaabwe galabikidde mu ngeri gy'abadde abbamu ssente. Wabula muno nga mulimu ne bakomissionazi abaali bakulembera Mathias Mpuuga Nsamba eyakwata obukadde 5 mujjukira era NUP bwe yamanya nti Mpuuga alidda bukadde 5 nga bwakasiimo nga tannakola ono yagobwa. Kaakati nno butereevu
ensonga nayo esituse nga ne ba commissioners bagenda kukwatibwa. Njagala soka tugendeko owamugana nge Sajjime ensonga eno agimulungule Hajatina Kalembe ntambula naye. Parliament ya Uganda ngekulemberwa speaker oba former speaker omukyala Anita Amongo yagenda mu byafaayo okusiima abantu ne bawa service award nga tebannaba nakola wadde okumaliriza emirimu gye bakola. Kyagenda ku record nti bw'obeera mu parliament ekubirizibwa Anita Amongo osasulwa mangu nga n'emirimu tonnaba kubeera ng'ogikola. Kino kyeyolekera ku commissioner omukulu Mathias Mpuuga Nsamba we bagenda maaso n'okubeera nga babagabira oba beegabira ensimbi eziri mu kawumbi n'omusobyo. Akawumbi kamu obukadde 7 n'ababaka abalala aba NRM oba bakomishona ba NRM. NUP bwewulira ensimbi zino yamuyita n'emugamba zaayo ensimbi ezo, ekintu kye yagamba nti nkombye ku pass si zaayo nsimbi. Era abakulu mu NUP nga bwe kiri nti enguzi bawunyira ziizi bamukwata ku nkoona. Ensi yakuba enduulu ne bagamba nti NUP kekutte kuwa ekitiibwa Buganda egifiiriddwa. NUP kekutte kuwa ekitiibwa anti obukatuli kye bufiiriddwa. Kyagulanyi Sentamu yayongera okunyiga amapeesa n'alinnya n'ayongeza akaliro n'agamba bwe kiba nga kyetaagisa kufiirwa muntu ono naye nga tulwanyisiza enguzi agende. Era ebimu ku Mpuuga byaddamu okuwulirwa ng'ayogera byali bifaananako bwe biti. Sinnaba kumusinkana naye mulengera ku mitimbagano ku nnyimbe ku press conference musaasira ng'omukulembeze wange ng'agezaako okumatiza ensi nti ndi muwonoonyi obwenkanidde awo naye ensi ekyagaanye okukkiriza. Ndowooza pulezidenti wendi bw'aba neetaaga sinnamunoonyaako nange. Bw'aba mpise nja kumusinkana twogende, sinakufuna mukisa kumusinkana mulundi mulala. Embeera yayongera okubeera ng'egagira ow'ekitiibwa Mpuuga wamma embizzi n'ewalampa omuzikiti. Oluvannyuma lw'okukitegeera nti bafunyeyo ne kasente akalala, ekitiibwa ne kitandika okunaabuka. Wamma n'abaali bamusemberera ne batandika okugamba omusajja tetubanga tudifendinga wa bwereere. Era ekyaddirira babaka banne kwe kutandika okwesamba ebitiibwa mu palamenti ng'omubaka ono. But this one hurt me a lot. When I was moving around and I saw people pointing at me, calling me Owechitiwa, I thought it was something nice. Later I was told it means you're a thief. I am not. I'm not. This one hurt. Newankubadde nga Mathias Mpuuga Nsamba ayise mu bino byonna ebyamuviirako n'okubeera nga mu kalulu akawedde takwatamu, baamukuba n'ekibiina kye kye yagunjawo ekya DF ne bavaayo ng'emikono banjalangalo. Ebigambo byongedde okubeera nga bikaluba. Amawulire ate ge tufuna gandibanga guno muliro gwayingidde. Okusinziira ku bigenda mu maaso mu palamenti y'eggwanga eri abadde mukamaawe Anita Amongo, mwana atunga NUP ne bwe bagambako bazina gudi kudde ate onoobakola ki? Bayina abababaki nga ba NRM nga tojja bateeka ku ngalo zo. Ebivaayo eno biraga nti Mathias Mpuuga Nsamba omukulu atwala ekibiina ekya DF yandikwatibwa, ne bakomishona abalala 3 bandikwatibwa akadde konna olw'ensonga nti baatandise okubeera nga bakola okunoonyereza era ng'empapula zaateereddwayo bano banoonyerezebweko ku nsimbi omuli akasiimo kebeegabira emirundi 2. Omukulu agamba ke kaseera tutandikire ku bano abaagaziya omutwe omunene n'engalo ne zibawanvuwa okumaliriza nga bakutte mu nsimbi y'omuwa omusolo, bo ne beegabira nga tebakkiriziddwa nze mwenyeeke nze kennyini. Sente nzirinze era kooti eno mbadde nize first installment. Bw'obeera mu ofiisi ng'eyo erimu ekitiibwa ky'abantu n'eggwanga tibaagala onnyuke ofaanane nga abadde avuga boodabooda ku luguudo lw'erungujja. Obenga osobola okusigazaamu ekitiibwa ekya ofiisi eyo ate osigaze n'ekitiibwa ky'eggwanga ng'okikuumiddemu. Gratuity honoraria olungi okiyita ekintu kyonna si kipya mu palamenti.
okujjako ng'era oli alina ekigendererwa kyakusiga bukyayi nange. Buli mubaka wa paalamenti bukyanyingira mu paalamenti ey'ekkumi ey'omwenda buli mwezi gw'omukaaga gukusembayo omwaka gw'ebyensimbi era aweebwa gratuity. Mathias Mpuuga Nsamba ng'ayongera okukkaatiriza n'okunnyonnyola nga ssente ezo bwe yali azirinze, wabula kiri ku likodi era kibadde tekibangawo okubeera ng'omuntu aweebwa akasiimo giyite service award nga ne ofiisi gy'alimu tannaba kubeera ng'agiwezaamu emyezi 6. Kakati nno Mathias Nsubuga Nsamba Mpuuga ono ne banne ba Afrochani n'abalala be baakwata ekyoja mu miro kino, wabula nga kigambibwa nti waaliwo engeri endala oba oliawo badde basala okukosa kakodyo ka service award, wabula gye byakkiranga Mathias Mpuuga Nsamba agenze mu kkooti nga yeewawaabidde era ng'omusango agwewozesezza n'omulamuzi yekka ogenda okakkanangira omusango agamba nti aguwangudde. Kati wuliriza, mu April owa 2025 omwaka gwe tukubye emabega, omwezi gwali gwa 4 omwaka 2025, Oweekitiibwa ennyo Honorable Joel Ssenyonyi era ng'ono yakulira oluvuganya mu Parliament oba muyite LOP yavayo n'awandiika omukukutu gw'ebbaluwa ogwali omuzito ennyo, omuyitirivu, omuwanvu ennyo, ono nga yaguwandikira IGG oba muyite kaliisoliiso wa gavumenti aveeyo anonyeze ku bukadde buli 10 bwe twabagamba obwaweebwayo ng'etteeka ly'emmwanyi ligenda okubeera nga limaze okubeera nga liyisibwa. Obukadde buno 10 abantu bangi baavaayo ne babwewakana kyokka nga abalala baasirika bafuuka kyesirikidde. Obukadde buno 10 nga Joel Ssenyonyi alumiriza aweereza kaliisoliiso wa gavumenti omukukuto gw'ebbaluwa ng'amubuuza twagala tumanye obukadde buno 10 obuweereddwa mu Parliament abaka ba Parliament buli muntu bwaki, era obusente buno obukadde 10 buli muntu obumuweereddwa ani abusindise era n'ensonga lwaki batuwadde ssente zino. Joel Ssenyonyi agamba nti yavaayo n'ayita abaka bonna bali kudda oluvuganya gavumenti n'abagamba buli yalidde ku ssente zino oba yakutte ku ssente zino awanika omukono ng'ebintu tebinaba kubeera nga bimwonoonekera, wabula bano bonna baavaayo butereevu misana tteke ne beegaana nga baali batalyanga ku nsimbi zino, era waabaawo n'ekiwandiiko twakiraba ekyamannya buli muntu agamba nti yakwata ku ssente zino ateekeko erinnya, ateekeko siginicha n'ennamba ye ku kiwandiiko ekyo. Bwe gutyo gwakolebwa. Ekiwandiiko kino Honorable Joel Ssenyonyi n'akitwala n'akiteeka mu woofiisi ye. Tetwamanya byaddako, wabula ng'okusinza ku mawulire galaga ono bwe yamala okufuna ekiwandiiko kino n'awandiikira omukyala Aisha amanyikiddwa nga kaliisoliiso wa gavumenti oba Inspector General of Government ajje ayingire mu nsonga zino, kubanga kyali kimaze okubeera nga kyeyoleka lunwe nti Parliament y'eggwanga erya Uganda yali emaze okubeera nga yeeranga nti emu ku Parliament ezali zifumbekeddemu obulyake, obukenuzi, obulabbayi, obuli bw'enguzi kumpi okwetoolola Afrika yonna, nga bino byonna tebinaba kubeera nga bigenda mu maaso. Waaliwo n'obukenuzi obwali bugenze mu maaso mu Parliament ya ggwanga lya Uganda, buno nga bwali bunyigiddwamu ne baminisita abaali bakwatibwa 22 oba oliawo n'okusoba. Bano nga baali bagambibwa nti balangibwa omusango ogw'okubeera nga bano babba amabaati, era nga amabaati gano gaali gabawejjere bali ab'omu bitundu ebyeri waggulu ekkalamojja. Tebaakoma ku mabaati n'embuzi ezaali ziweereddwayo, bano baazikwata ne bazeekomya oba ne bazibba. Kyokka nga mu bino byonna nga bigenda mu maaso, kuno ku mabaati gano kwaliko ne sipiika yennyini Nnaalongo Anita Among, kuno nga kwaliko minisita agaba amabaati gennyini n'ebyensimbi Minisita Amos Lugoloobi, kyokka ng'era kuno kwaliko Prime Minister kennyini wa ggwanga lya Uganda Lead of Business Government Business amanyikiddwa nga Robina Nabbanja Musafiri. Bano bonna ng'ekitimba tekyabataliza baakwatibwa nga bali mu mabaati gano nga bamaze okubeera nga bagasomola. Kakati nno IGG yasooka kuyingira mu nsonga eno, wabula alipoota eyali emaze okubeera nga ezuulwa ku nsonga eno tetugitegeezebwanga n'olunaku olwaliro. Kati njagala nsooke nkutwale mu bino osookola Nnaalongo Anita Among obudde bwe bwongedde okumuddugalira nga bye yagambanga mbu tewali ajja kubeera nga amenyawo ye, kaakati byamaze dde okubeera nga byonooneka, era nga kigenze ku likodi nga sipiika ono y'omu ku basipiika abagenda okusavinga akaseera akatono nnyo mu Parliament y'eggwanga erya Uganda bwe kiba nga kikakasiddwa nti ono tadda, kyokka nga ate ye sipiika agenda okubeera nga asinze okukola ekwacumuletinga ebyobugagga ebingi ennyo mu Parliament y'eggwanga erya Uganda mu kaseera mpawo kaaga.
Hajati Nakalembe musomi wa ddua tubeera naye wano Eva buli lunaku olukya era nga akuyita gamba jangu akusomera eddua gw'alina ebintu ebikalubye naawe ampuliza ayagala okufuna omukisa naawe ayagala visa bya mirimu gyagaana promotion byabula byonna oba ssente zikuyita mu ngalo Hajati Nakalembe musomi wa ddua ennamba yeeyo mukubireko mu gavumenti EKTV kwenzije ennamba eno ebisigadde ajja kubeera nga akwangwiza kankutwale mu mboozi ya IGG ne Ssenyonyi ate nkomewo. April 2025 abadde akulira oludda oluvuganya gavumenti mu Parliament Joel Ssenyonyi yakulukuta omukugu gw'ebbaluwa n'agiweereza kalisoliiso wa gavumenti ng'ayagala atandika okunoonyeza ku bukadde 10 obwaga bw'eri buli mubaka wa Parliament eyali mu Parliament ye-11 awataali nsonga songa n'ensibuko yaazo mpaawo yagirinako kiwandiiko. Our leader. Guno si gwe gwali gusoose kalisoliiso wa gavumenti okunuula eriiso atunuulira ebigambibwa nti Parliament ejjudde obuli bw'enguzi nga ne ku nsonga z'abaminisita 22 abeegabanya amabaati g'Ekkaramojja yesitukiramu okunoonyereza kyokka omusango oluvannyuma kkooti n'egutwala. Ng'oggyeko bino abantu bangi bazze beewuunya abadde sipiika wa Parliament Anita Among jajja omutete gw'ensimbi zasaasaanya mu ngeri ey'okudiibuuda ezirabikawo kuba nga zisukka mu musaala n'ensako gy'afunanga sipiika. Bino byatandika okumanyika ennyo sipiika bwe yagula emmotoka ez'ebbeeyi n'aziteekako namba plate okuli amannya ge ekyali kitalabwangako mu basipiika bonna abazze bakulembera Parliament oba abakozi ba gavumenti abalala. Kuno kwe yagatta amaka amanene okukira olubiri ge yazimba mu disitulikiti y'e Bukedya gy'akiikirira so nga byawuliddwako nti alina n'amaka amalala ge yazimbye e Munyonyo. Okumanya ayagala nnyo ekitundu kye kyakiikirira eky'e Bukedya ng'oggyeko essomero lya secondary Bukedya Comprehensive School North Campus ne Bukedya Comprehensive School South Campus lyazimba kuno yagattako Bukedya Teaching Hospital erisomesa abasawo. Omukyalo ono azaayogerwako ng'ayagala ennyo obulamu obw'okwejaaka gye buvuddeko yakwata mu ndyanga n'agula kapyata n'agigulira bba omubaka Moses Magogo gwe wamma ne kyongera okwogeza abantu ebingi. Kyokka bino bibadde kye bijje bikkakkane ne biwulikika nti ono yeegulidde emmotoka ekika kya Rolls Royce emanyiddwa ng'emu ku mmotoka ez'ebbeeyi mu nsi yonna. Ennyambala sipiika nayo ezeeyogeza abantu ebikankana nga beewuunya ebbeeyi y'ebiteeteeyi by'ayambala ebyogerwako nti bigula buwanana ate ng'abikyusa kyenkana buli mukolo gw'abeera. Omukyalo ono azaalabwako entaka era ng'akyalira omutukuvu Paapa mu kibuga Roma ku nsonga ezitannyonnyolwa. Bino byonna ne byongera akabuuza ku nsimbi ezimutambuza gy'azijja. Enneeyisa eno ko n'obuvuyo obwekuusa ku kudiibuuda ensimbi y'omuwi w'omusolo bye byawaliriza bannayuganda abeeyita abawi w'omusolo okwekolamu omulimu ne bawandiikira kalisoliiso wa gavumenti nga baagala ababuulira eby'obugagga omukyalo ono Anita Among bye yayanjula gye bali nga bwe kirambikiddwa mu tteeka Leadership Code. Bano batuuse n'okweyama nga bwe basobola okuyambako kalisoliiso mu kunoonyereza ku bikwata ku mukyalo ono singa yeesanga nga talina busobozi bumala. Kati ng'ayogerako eri bannamawulire olwaleero kalisoliiso wa gavumenti Aisha Naluzze agambye nti ebbaluwa eno kituufu yatuuse era nga bakyagyetegereza oluvannyuma balabe we batandikira okwanukula ku byabasabiddwa. We are going to work on it. Ku ky'obuvuyo obwekuusa ku buli bw'enguzi obuzze bubeera mu Parliament, kalisoliiso wa gavumenti agambye nti bazze bagezaako okunoonyereza ku bifaayo kyokka mu makkati ate ensonga ne zitwalibwa mu kkooti kale nga bo awo we bakoma okusinziira ku kulambika kw'amateeka. And one of those was to do with the parliamentary commission. The IG received that complaint and we commenced investigations, but during the course of the investigations we got to realize it was a matter subject to court decisions, and according to the law the Inspectorate of Government does not divulge into issues that are subject to court or before any other tribunal. So we then had to hold that at that.
ng'oggyeko bino Kalisoliso atugambye nti bwe butuukiddwa olwaleero nga ku bakozi ba gavumenti 3,208 abaalina okwanjula ebyobugagga byabwe eri Kalisoliso wa gavumenti 24,203 bokka be baatuukiriza obuvunaanyizibwa obwo nga bino bye bitundu 80 ku 100. So abasigaddewo balinga 61,000 bantu abatasobola okuyanjula obugagga bwabwe. Waliyo penalties eziri mu tteeka bwe bagenda okubeera nga Salamu alaikum. Agati Nakalembe omusomi w'edduwa. Bw'oba wenyiye embeera embi yankusomere ku dduwa. Abali ebweru mirimu gigaanye papula zeesibye kino kyekyoto kwesabira omukisa kobe ng'odiriddawa wali wekusabira n'ofuna emikisa. Ky'oba olaba ngabirira ebinyonyi ebitalina kyakulya naawe atalina mulimu jankusomere ku dduwa ofuna omukisa. Eno ennyanja kwesula buli kimu ekisira ne kiba kikujjudde nekikasuka mu nnyanja nekikunta nekigenda. Nze Agati Nakalembe kambawo ennamba yange yeeno 052537529 temuddeeyo nimwebakira ebizibu mukoye ku nnamba yange eno. Kale bino byonna ng'omaze okubitegeera nga bigenda mu maaso, waliwo obubaka obufubutusa mu kibuga Masaka. Jjukira nti Masaka City eno ye wali omukyala amanyikiddwa nga Rose Nalubowa eyawangula akalulu k'obubaka bwa paaliyamenti, wabula mu lukujjukujju mu maanyi ku mudumu gw'emmundu, amaanyi ag'essente, obuyinza, ono buwanguzi bwe bwabbibwa, era nga bwabbibwa omukyala ono amanyikiddwa nga Justin Namere okusinziira ku mukyala Nalubowa bw'atyo bw'agamba. Wabula Nalubowa agamba nti yali awangudde butereevu naye olw'okubanga waliwo amaanyi nga sipiika ateekawo amaanyi mangi ng'ayambako Namere ono ne bakozesa General Museveni ensobi ne bafundikira nga mbu ono buwanguzi bwe babumubbyeko. Kaakati nno olunaku olwaleero bannamasaka beekubidde omulanga. Bano batandise okubeera nga balaajana era nga balumiriza nti basonyiibwe okumala gakkiriza omukyala ono Namere okubeera nga yajja mu paaliyamenti. Kyokka bwe yatuuka mu paaliyamenti wadde yali atiddewo mu kamooli n'atandika okwekola ebitajja ku ppate ebitajja nsa, n'atandika okubeera nga awemula buli muntu ku social media ne bw'aba ayimidde ku mizindaalo nga tatya kumukkola bigambo. Kaakati bannamasaka beekutte wamu ne basindika omubaka bw'atyo n'abeera nga aleese obubaka bwabwe nga bagamba oba kisoboka wadde bo ba NRM e Masaka mbu abo abamu aba NRM abaali balonze omukyala ono bagamba nti babayambe bazze omukyala Rose Nalubowa mu ntebe ye. Okusinziira ku bigenda mu maaso n'ebyakalabwako byonna birumiriza nti obuwanguzi bw'omukyala ono bwalimu okwekutera kuyitirivu nnyo. Obuwanguzi bw'omukyala ono bwalimu okukiika ensingo eri abantu bayitirivu nnyo. Wabulanga wadde bino bigenda mu maaso era byaliwo tebyalemesa mulamuzi kubeera nga asala omusango mu feva eya Justin Namere wadde nga baasanga bingi ebyali birumira mu musango guno ng'okusanga nga obokisi obumu bwasumululwa dda nga bwatempalingibwa dda nga siruzagibwako dda. Kaakati yo omulamuzi yafaayo yakola kimu n'agamba tugende mu maaso n'okubala obululu ng'alinga agamba nti yali alishuwa konko nti waliwo ekipange ekyali kirina okubeera nga kiisaawo omukyalo ono Namere. Wabula nga wenjogerera essaawa zino Namere yali mu paaliyamenti era ng'aleziddwa n'olunaku olw'okwosajjo. Wabula yabadde akyali musanyu ng'akyasagambiza ng'akimezeza okwenjala, essanyu teryaweddeko bwe batya ba drone ne bamusalako ne bamuwamba. Kyokka ng'ebyamuwambisiza tumaze okubeera nga tubifuna tubitegedde era ono gye tuwaliddwa tutegeddeyo era nakati aliruddawo tumaze okubeera nga tukitegeera. Byonna nsonga za paaliyamenti ya ggwanga lya Uganda, mwe muli abalwana, mwe muli ababba, mwe muli abeeweeweeta, mwe muli ebikolobero byonna ebya buli kkala. Era nga Mwami Museveni yava n'ategeeza nti omuntu kasoomu ekitiibwa ekya honorable oba omaze okulowooza nti ono alowooza wa bbeeyi nnyo naye ng'amazima gennyini talina kyali n'akamu n'akatono, babeera bubeeza okuwoza honorable naye ng'omugaso gwabwe mpawo gwaga. Kaakati nno njagala nsooke nkuzzeko e Masaka olaba ate ekiri e Masaka, oli ate ebigambo ebifuutuka e Masaka ku nsonga z'okukwata omukyalo ono. Twalabyewo abasagambiza nga bagamba nti kiwedde ne tulabayo abakaaba nga bagamba nti wowe bamututte tugenda kubeera nga tuliawa. Bamututte omuntu waffe yazza gwaki? Kati njagala nkulageko ku version ate endala ey'ensonga ze zimu ez'e Masaka naye saagala weerabire. Omukutu gwa EKTV
Media Uganda 2 gwe twaguddewo nkusaba ogende osubscribinge ku mukutu guno okubeera nga gukola nga backup kubanga abasajja batuli bubi emikutu gyaffe bagitwala enkya n'eggulo kati omukutu omupya gwa AKTV Media Uganda 2 gendayo osubscribinge wabula nga sinakutwala mu bantu b'e Masaka n'omukuukuutu gw'ebbaluwa namutayiika gwe baawandiise nga basaba nameretazibwa mu parliament njagala nsooke nkutwaleko ku kiwandiiko kino ng'eggulire lino limaze okubeera nga likaasanguza abantu batandise okuvayo ab'enjawulo nga balaga nti baagala omuntu ng'akwatiddwa mu buli bw'enguzi either kati nga Speaker Anita Among aggyibweko buli kyabugagga kyonna ky'alina adde ku zero wuliriza enteekateeka etandise ggwe empya aggyibweko buli kyalina eky'obugagga adde ku zero oba si kyekyo asibwe emyaka egitaka wansi wa 50 bannange basajja batabuse ku bibiri myaka 50 kasosange bango oli convict obadde obba ensimbi y'omu w'omusolo emyaka 50 ogimale munda mu nkomyo oba si kyekyo aggyibweko buli kimu kyonna ekigambibwa okuba nti yakikukusa n'akibba ng'akiisa mu bukenuzi mu bulabbayi mu nsimbi ey'omu w'omusolo kansooke nkutwaleko mu ggulire lino ate bwe tuvaayo nkuzzeeyo e Masaka kubanga n'eby'e Masaka bikulu olina okubeera ng'obitegeera olina okubeera ng'obimanya otegere bannamasaka bo boogera ki ku nsonga y'omukazi ono nammeere eyasibiddwa wali ate namala ampuliriza n'akabatwanga entulege abalwanyisa obuli bw'enguzi mu ggwanga balowooza nti eggwanga likyasaagiridde nnyo ku nsonga y'okulya enguzi bano balowooza nti okwogera okusinza okukola kyokka nga waliwo amateeka amakulu oba bakulu ge basobola okuba nga beeyambisa obulungi okulwanyisa omuze guno kati baagala ensonga y'okubowa ebyobugagga by'abali b'enguzi etandika okukola olwo babenga baba bamaze amaanyi katubirabe. This Kisanja should be regarded as a Kisanja of no more sleep for all Ugandans. Bino bye bimu ku bigambo ebyali mu kwogera kw'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Museveni amangu ddala nga kyajja kuba ebirayiro okutandika ekisanja kye eky'omusanvu ekkololonga 12 omwezi guno okumala emyaka Museveni enguzi azze akyogera lunyente muwunyira ziizi era nga n'okweyama yeeyama okugimegguza gimala amaanyi kyokka newankubadde luno lwafuuka luyimba enguzi esigadde esensera ebitongole bya gavumenti ng'ebigenge nga we twogerera bino obulyake buŋŋoŋŋa n'okuŋŋoŋŋa omuze guno gwawaliriza yaliko omubaka wa palamenti akiikirira Makindye East mu palamenti ey'omwenda John Simbwa okukulemberamu ennongoosereza mu tteeka erikwata ku bulyake balyongera amannyo okuluma muzimu ku nkyukakyuka ze yayaayaanira mwalimu okubowa ebyobugagga by'omuntu yenna abaasingisiddwa omusango ogw'okulya enguzi naye ng'ekikulu mu kyo kye twali twagala okuleeta mu kuteeka eri zaalimu ensonga nga 3 ensonga esooka kwe kufuula okuwamba ebintu by'abo abalidde enguzi mandatory mu Luganda omuntu njagala kitegeere nti nga bwe kyali edda ng'omuntu bw'avunaanibwa omusango gw'okutta ne gumusinga attibwa ne mu kino eky'obuli bw'enguzi twakifuula kyassalira nti omuntu bw'avunaanibwa omusango obuli bw'enguzi ne gumusinga ebintu bibina okutundibwa. 2015 palamenti yayise ennongoosereza zino era n'omukulembeze etteeka n'alissaako omukono nti eryo lituyita Anti-Corruption Amendment Act era abaagala okulabako pulezidenti yalissaako omukono wano bw'otunula ng'ennaku z'omwezi 15 Oktoba. Ennongoosereza era zaawa ab'obuyinza obwogi okubowa ebyobugagga byonna nga biteeberezebwa buteeberezebwa okuba ebyabali b'enguzi kabibe nga biri wabweru wa ggwanga. Waliwo abalina olugezigezi ne babikweka ebweru n'olw'ekyo essira eryokubiri twaliteeka ku nkolagana n'amawanga agalina amateeka agafaananako bwe gati engeri gye tusobola okukolagana nago okuwamba ebintu ebyo era nakyo ne tukissaamu. Newankubadde etteeka lino weeriri era ng'abantu bamanyi n'obukambwe bwalyo balirabanga kiwojjola ekitaluma kubanga enguzi nakati bagyemeketera kyere. Kino kireeseewo okukubagana empawa ku kiki ddala ekiremesezza enguzi okutuulibwa ku nfeete. Ebitongole ebyateekebwawo okulwanyisa enguzi bikoze omulimu gwabyo kuba binoonyereza era ne birondoola enkola ya gavumenti ne bazuula abali b'enguzi
naye obunafu bukyali nti ne baba bazudde tebalina maanyi gabalwanyisa gababonereza. Ebitongole byandibadde bikola bulungi singa ab'ebyobufuzi tebabayisaamu nnyo amasimu, kubanga abantu abakola mu ofisi ya IGG bantu balamu nnyo ate bamalirivu okulwanisa obuli bw'enguzi, naye bwe babeera ne files ez'abanene amasimu gayitingana nga babagamba file ezo bazireke. Ebyo gyebiri ate corruption ekyaliwo nti corruption eringa prostitution tegenda kuvaawo. Togenda ku eradicatinga corruption na togenda no ku eradicatinga poverty, but osobola ku reducinga corruption to a level nti tegenda kulemesa development. Egamba the Chief Justice shall make rules to regulate the procedure. Nti Chief Justice ajja kukola obuteeko obwo obutonotono okulungamya entambuza yaki. Ekisooka entambuza for confiscation and recovery orders. Bwe bujja okweyambisibwa abo abaweebwa obuyinza mu mateeka okutunda oba okuddukanya ebintu ebyo ebiba biwambiddwa. Agamba nti kumpi buli Ssaabalamuzi abaddeko beppo n'aliko abadde amuwandiikira ebbaluwa ku nsonga eno, wabula akizudde bwino wa bayiro yamufa busa. Era nawandiikira ne banno bewaddira mu bigere omuli omulamuzi Bati Magunda Katuleebe n'omuli omulamuzi Alfonso Owiny-Dollo nga mbasaba batuukirize etteeka lye twakyusa ennyingo gye twakyusa mu tteeka ery'obuli bw'enguzi bagiteeke mu nkola. Naye n'okuva olwo siddangamu kuwuliza kivaayo. Amaaso ku luno bannansi bagakanudde okulaba oba okweyama kw'omukulembeze w'eggwanga ku mulundi guno okumegguza enguzi anaakutuukiriza nga bakyetegereza ebigenda mu maaso kw'abadde Sipiika Anita Among bwe binaggwa oba tebiifuuke bya ssemyungu myeru gy'obikka nga gyebikku. Mu paaliyamenti ez'amawanga amalala enkola yaabwe endala nnyo ku nkola eya paaliyamenti y'eggwanga erya Uganda. Bwe twalabye omukyala Sipiika Nnaalongo Anita Among ng'aggyibwamu obwesige bakamaabe abamwendoosinga. Jjukira nti ono yali wa FDC era ono yalyamu olukwe Dr. Kano Kizza Besigye n'afundikira ng'asaze eddiiro ayingidde mu NRM. Wabula bano Besigye abawooninga n'ababuulirirawo n'abagamba ne bwe munaakola eddagala you are not a part of them. Temuli kitundutundu ku bo kubali oba oyagala oba tuyagala, wabula bano tebaayagala kumanya matu bagateekamu envumbo. Wabula kyembadde njagala okugezaako okugamba kye kiki nti amawanga amalala paaliyamenti babeera independent body era nga bano basalawo ne bagamba ffe tugenda kulonda gundi ne gundi okusinziira ku busobozi bwe. Wabula wano twakyabyeko nga General Muhoozi Kainerugaba atowa order ng'agiisa mu Honorable Kabanda ng'abagamba baka bonna ba NRM ne Pierre Yoba bakkiririzaamu tulisitopinza okuwagira Nnaalongo Anita Among mpaka nga tubabulidde ekituufu ekyokukola, naye obuwagizi baffe eriye tubugjeeyo. Mulindirire General Museveni kyanaasalawo gw'anaasongako eddusu mwenna gwe mugenda okuwagira without hesitation, nga temuli mugamba nti ate omutuwadde naye ddala asaanidde oba tasaanidde. Kati njagala nsooka nkutwale mu mboozi zino zombi ebbiri. Ey'omusajja ono gw'olaba alinga naye nga byayogera amazima gennyini bye mawulire ge mazima amatuufu gennyini agasaana okuyitwamu okulonda Sipiika wa Paaliyamenti. Bwe tuva wano nkutwale butereevu e Masaka nga bwe nnakusuubizza nti n'ekiri e Masaka nayo kifumba mutuku. Abantu beesaza akajegere bagamba omukazi bannange temukkiriza kudda eno, omukazi yayitawo nga si ffe tumulonze, omukazi baakozesa ssente, omukazi baakozesa nsimbi, ffeno tetumulondangako Buddu. Abantu bangi ab'enjawulo e Masaka n'abali mu kibiina ekya NRM abagamba mbu omukazi ono abazidde kasajja ffuba n'atagambwako era nga baasagambiza nga bakimezeza okwenjala nga bagamba at least ko omuntu anaweweerako ku kino kye bamulazeeko nti si yali waggulu w'amateeka naye muntu ng'abantu abalala. Bajjo manyise ensi ani alonda Sipiika wa Paalamenti? Babaka ba Paalamenti ne bona President Museveni abayinfluencinga. Kaneno government NRM ogiraba engeri gyekuletamu engeri gyekutwalamu gwe teweebuuzaamu nti NRM enkola yabe kufuga bisanja bibiri. Kadaga yafuga ebisanja bimeka? Ningo toli informed. Byali bibiri.
buli ekya deputy akireka ebisanja bibiri n'ekya speaker akireka ebisanja bimeka bibiri kati ono Amongi olw'okuba alaze amaanyi olw'okuba Amongi ali Mod Street kati bawa president intelligence ti omukazi ayinza okukwata mu ntebe yo bw'obanga oyagala okukyayisa omuntu yenna wa Museveni omukubanga kemiko ya ntebe president tasobola kunyigira nti wamubye biliyoni tasobola kunyigira nti wabye eddagala ly'abanaku tasobola kunyigira nti walidde enguzi ekintu ekinyiza president kumugamba nti bagenda kutwalako entebe nti waliwo yegeza mu ntebe yo kati atambuza propaganda oyo mugambye ani ona towulabireke toddangamu kunkyaza toli professor ani ayo atambuza ebyo abawuliza bamuwulidde kakati ng'oyagala okujjuza president Museveni obusungu era ng'omuntu oyagala president Museveni akunyigira obulamu bwo bwonna bamugamba ono bw'ayita ku kino ekisanja ajja kutwala entebe yo takusonyiwa president asonyiwa okumanya president asonyiwa Samu Kuteso kyamuwulira ng'avuga ekibonyabonya Samu Kuteso okimanyi kumuwangula mu kalulu kalu 1998 yatandika obusungu okumala emyaka 5 tamusonyiwa tasobola musonyiwa Kuteso akaddiya atya abantu balina omukisa abagoberera professor bajjaba abatono zinagamba mu birala bino tonsinga politics kati Amongi kikyalina okukola ekisooka alina okusirika oline bwamuleetera kino alina okusirika tayanukula kirizagaana Mau alina 2 weapons zakubisa Amongi eriwa esooka agamba nti talina tebamuteekako embago bakiyita batya okumugana okutambula ebweru ekyokubiri alina regioni abalanga abo bamanyi okuuma obuyinza Mau agenda eggulu bamutwala nga the son of the soil bamutendereza bavunama nefe abaganda kakati olaba kitubonyabonya kiri twakuba abantu bonna abaali badde batusobola okutulapulitingira amateeka kati buli teeka lyebagala eriyita nga naffe tetulimanyi nga baliwo betwako kubanga twalegana ne tulonda ebisassalala tebimanyi kusoma na constitution tebimanyi na kusoma mu parliament kati amateeka gago gatandise kumenya mayumba gaffe nze bamenya akayumba ka mukwano gwange nenyiiga kati kino ekisanja nkiddamu ku ledio ekisanja kigenda okusinga okubanga Rwanda bagenda kutufuga bufuzi nga Rwanda because tetulinayo balwana toyinayo muntu ayinza kuinterpretingira constitution toyinayo muntu ayinza kuchallenging kuteeka mu kooti mukatula mugulu bamenya batya amayumba g'abantu niwabulayo MP akola petition egenda mu kooti bamenya batya amayumba g'abantu niwabulayo MP ajja ku radio okusomesa abantu etteeka kye litegeeza bamenya batya amayumba g'abantu niwabulayo MP ajja okugamba nti kino kikyamu kye mukoze kasemu kyo kimanyi kayanangako kati Uganda egenda kulaba obusiru bwayo ekyagireesa obusiru mukatula mukutulande bannayuganda beefuna bagenda kukaaba tulande abatembeyi bakaabye tulete abamayumba bakaabye mukatunda bagenda kukaaba amaziga amatuufu bulijjo mubadde mukaabya kajanja tukuta abantu bonna abategereka tubakubye tutwadde ku social media politics kyekino okutereeza parliament tewali bigenda kutereera parliament temuli babaka ndowooza kukyusa temuli kakati mbulira ani agenda okuywanirira ani amanyiyo Penal Code Act ani asobola okuchallenging government no mu International Criminal Court bagiwabira ani mubaka kigoyina ng'asobola kuyimira mu court na challenging president Museveni ku international level tugenda kubona tebaliyo kakati bannayuganda kakati no nkiddamu gwe mwana gwe nze njogera nga nze ndi munnayuganda tewali abaliyo se babaka abaliyo kisoka baavu nnyo tebasoma bamanyika bampaane wa likes na nga nkyali ku mukyalo oyo eyeefudde ennabe mu region eno era bannayuganda twetonda nga bannakibiina kya NRM nga bannamasaka nga bagreater Masaka mutusonyiwe era bamemba ba parliament mwenna abalayidde okuva okulayala kwatandika paka leero tubasaasidde nnyo nese kusaasira yenna okubaweereza omuntu afaana bw'ati nsaba muwulirize kyetubaweereza era ababaka parliament mwenna abaliyo muwulirize bulungi kyetubaleetedde oyo ye mubaka Masaka City gwe yaweereza kati gwe Kambogo eyakwata omuwala wakwata omuwala akola masaaji wane wa plani n'emisango gye giri mu nnyendo ne recording zonna tuzirina wakwata omukazi gwe Kambogo okimanyi wakwata omukazi n'omuwa emitwalo 5 aleme kwogera pulani ene bakugulako omusango ne weegayirira era bamu kuba bitulamu obikuba manyi naawe oyasamira abantu wano bakuba akatebe ng'oli lwakaayi
ng'oli lwakaayi ng'obbisi ku musango gw'okubbisa emmundu wakwata owerudiyu n'omulimbalimba mbw akukuuma oli aladisi smart deputy aladisi gy'oli oli ku levu ekuumibwa n'omutwala mwamudirobale abantu ne beekubira enduulu ne weetikka Sarah Kiyimba naye ng'okimanyi bulungi nti baali bakutadde katebe lwekyo era gy'okwata omukazi okimanyi bulungi nti baali bakutadde katebe lwekyo era ekikwasamya kasolo nti ye yakuyamba mu misango gy'okwata omukazi n'ebyo ebyokubbisa emmundu kati naawe Kambugu oyogerere mu bayogera gwe Kambugu nnyina recordingizo wano ndowooza muwulidde eyo emu talina message gyakola ziwera 10 oba 5 oba lutalo lwabeeramu nalumalako nga tayogedde ku linnya Kasolo. Simanyi lwaki Kasolo akusuuza teweebase nammere wafuna omusajja n'ofumbirwa then why are you not settled? Madde manyi wafumbirwa gw'oyagala otugamba wafumbirwa mukwano gwo naye nga toli settled na musajjawo because 2-3 words Kasolo 2-3 words Kasolo kiki tubuulire ekituufu odi endala mukaalwanyaga of course I can never be you bizigwe towasoma toli mufumbo ozadde abaana mbasajja 5 simanya maade abaana ba byoyo ndoza muwulidde omubaka gwe tubaweereza twetonda bannayuganda tubeetondera bannamasaka site fe abeniyaremu twetonda titwakota flaga ne tugiwa omuntu naye nga ekituufu si yali omutuufu ekitiibwa kyaffe ng'abakyala tekirina we kigenda kulabikira simanyi ebintu binneewuunya omukyala mukwemula yasinga by the way senga waliyo omubaka ng'akiikirira bawemuzi omubaka waffe kyabadde ajja kumalako nakyo kuba mukwemula mulungi omubaka waffe mu kumanyiira n'okuwalampa n'okwefuula owakabi yasinga bingi naye am one person sagala kuvuma muntu unless provoked so nsaba omubaka omukyala alayidde leero wa Masaka City byonna bikole weeyise nga bw'oyagala naye tukusaba in courts okusaba in courts weesonyiwe kibayita minisita Aluna Kyeyune Kasolo oyo mwesonyiwe muba owalampa ne boovuma ne boojolonga taliimu oba wasoma kwenkanawo but he is above you oba oli mulungi kwenkanawo tebitulya oba okimanyi oyogera ne president emirundi emeka era gwe biki we don't care maama ne boba nga gwosula mu kitanda nga ba president nga tokonkona ffe tebitulya nye tulekere minisita Kasolo ekyomuvuma n'omujolonga n'owalampa famire ye n'ovuma buli omu ovumika banda ebintu bingi ninammere bwe twogera bye tukumanyiiko ovuma banne embizi ne bwe tugenda kusaza olaba kubanja embizi Joana otasasula naye ng'oli musiraamu wafumbira omusiraamu nga tolina mabanja g'embizi kati maama w'abaana kuuma ekitiibwa kyo by the way Kasolo talina space gyali mu kochupayinga n'akamu minisita talina space by the way talina space y'omwali eno Uganda nnene buli omu alinako omugabo gwe nammere kyonna abeero gyakibeera ne bwonna batowalampi Kasolo Mukama ki yakugerekera nga kyojja kifuna nga towalampi Kasolo kyolina okubeera mu nsi eno ojja kifuuka neva ku Kasolo muveeko azini muleke nkusaba in courts tunatandika okweza omuliro twevume tudde wali ebivumo bingi so okimanyi okimanyi kiba twaze mu kuvuma nakugjayo obwino bingi okugjayo obwino tumusobola kuba tumwina okuvuma tukusobola kuba ebivumo tubiina butandika kukwata ku famire yo kugivuma sweetheart butandika naffe okuvuma famire yo okuva ku baana ku mwami whatever byonna obimanyi
nawe kenyini bwetandika kuvuma. So let's not go there. Tujja abaana abaami families mu ntalo. Ate omuntu atakutankudde tomutankula. Omuntu atakuzeemu muleke. Minister Kasolo waba yagala kuddamu, he has the platform asobola okuddamu. By the way, Ajina asobola okuddamu. Ne bwaba takuzeemu muleke. Give him space. Muleke ekitiibwa kye. Kale singa minister naye ng'omusajja kuba si mutabani wo. Kitegeera si mutabani wo. South boy wo. Si shamba boy wo. Kitegeera muwe ekitiibwa. Nga bw'akikuwa kuba he has never attacked you. Nga bw'akikuwa kimuwe. Nga bw'akisaana kimuwe. Kimuwe nga bw'akisaana kimuwe. Tokimuwanga minister, tokimuwanga ki, naye nga muntu munno. Kuba n'omukozi gw'okozesa ewaka agwana ekitiibwa. Ne gateman agwana ekitiibwa. N'omusirikale akuuma agwana ekitiibwa. So buli muntu yenna ayetaaga ekitiibwa. Nga bw'okyagala kiwa abalala. Sajja kunyumira. Tulabyeko bangi. Naye nga kati tubanoonya tetubalaba. Eno gavumenti ya Museveni, eno Uganda, eno ensi ekakkanya. Yes. Tulabye bangi abaali abamaanyi naye nga tebafanga. Nga ne mu ggwanga mwebali naye nga bakkakkana. Naawe ojja kukkakkana. It's a matter of time. Olunaku olwaleero vidiyo eno gwegenda okukosa wenna sikwetondedde. Nkiddamu eno vidiyo gwegenda okukosa sikwetondedde. Okitegeera? Kakati tuze ebbanga ddene nnyo nga tulaba revolution eno etambulira mu direction bbiri ya democracy ne human rights. Era nga ffenna tukkiriza square, tukkiriza ne tugamba nti akalulu ka 2026 tekamiitinga democratic principles oba the democratic principle. Okitegeera? Era nga akalulu ako tekali free, fair and credible. It was a military operation. Okitegeera ekintu ekyo? Era nga revolutionary leader atugamba we should reject the sham election oba the fake results. Nga tulina ozirejectinga. Okitegeera ekintu ekyo? For so many, waliwo ebintu bingi ebituukawo nga answers ntono tezituweebwa naye nga bo bakola ebintu according to their will, naye nga tuli ku kintu ekiyita servant leadership and accountable leadership. Kati bwe ziba nga zezo kuwa values zeno revolutions erimu era nga kyetulwanira twagala tufune ba leaders abali accountable. Okitegeera? Naye nga all the time we tubadde tugezaako okubuuza nti bannange lwaki ebintu bikolebwa bwe biti, nga answer gy'ofuna egamba nti no mugende mufominga ekibiina kyammwe. Okitegeera ekyo kitegeeza nti tuzimba dictatorship ate gye tulwanyisa. Kati nga ffe abasazeewo okuwa batalina answers ku ebyo ebintu batugamba nti no simanyi mugende muzimbe ekibiina kyammwe. Tusazeewo okuba nti no tufominga ekibiina kyaffe bakiyita Uganda Independent Mindset Front. Ekiddamu Uganda Independent Mindset Front. Naye ng'ekibiina kino kisangibwa mu People Power Movement ekulirwa Ayatollah His Excellency Kyagulanyi Ssentamulo. But wa People Power Movement yes gyakulira. Akati naye musonge omugenda kuŋŋambeera woba toli wa national unity platform ebyo bibuuzangaani bibuuzanga owa People Power Movement. Nkiddamu owa People Power Movement ayina sister party in the movement. Nkiddamu ffe tuli ba Uganda Independent Mindset Front. Ffe tuli yes abeetegeerera tulaba nti bannaffe mu revolution eno batuvuga mu direction gye tutategeera, and we never ask questions. Batugamba mugende mubuuzi mugende mukole ekibiina ekyammwe. Yes, kati nga nyimidde mu kibiina ekyaffe tubuuza bannaffe be tuli mu revolution yemu direction gye mutuvugamu yeeyo oba mwajja kuzanya politics. Mutubuulire. Nkiddamu mwajja kuzanya politics oba direction gye tutambuliramu yeeyo, kubanga twasalawo nti eno vehicle kitegeeza bebeera vehicle nsobola giviiramu wenjagalidde. Kakati ffe aba Uganda Independent Mindset Front tugamba nti kakati vehicle eno esooka eyimirire ffe tugulire tugenda kulinnya boda. Nkiddamu ffe tugenda kulinnya boda tujja kugenda mu New Uganda nga tujingirira ku boda. So si mu national unity platform, otherwise bye mutuvuga gye mututwala tetukkiriziganya nabyo. Era tubuuza bakulu ebintu bye mukola, are you legitimizing? Mwajja kukola ssente mutuzanya politics oba muli mu revolution? Kubanga ebintu bye tukola ffe nga ffe aba Uganda Independent Mindset Front tukkiriza nti tosobola kukozesa ingredients zezimu n'ofuna results ez'enjawulo. Era tubabuuza kakati bakulu mukyasobola okuyimirira ekavule ne munnyonnyola bannayuganda nti ddala temwali bakubiri, mukyasobola okukinnyonnyola? Nkiddamu mukyasobola mwena aba national unity platform. Kino ekibuuzo kyammwe njagala mutubuulire nga mumaze okukkiriza
okusanctioninga the opposition status je mufunye mukyasobola okuyimirira ne mujja ne mukakasafa aba people power nti mwakwata kyakubiri kubanga mwatukakasa ne mutugamba nti eyo ye gundi esinge motoka esinga fenna gye tulina okulinnya okwata revolutionary leader ono okumuteeka ku ntebe mu Uganda era n'akabonero twakakyusa ne tukozesa fulaga kakati fe aba Uganda Independent Mindset Front akabonero akafe fulaga nga Ayatollah His Excellency Kyagulanyi kakati twagala musoke mutubuulire omuntu waffe gwe twabakwasa ne tumutuuza mu motoka yammwe muto ogw'emmaaso byaliko bye muliko oba mwe muli kubya mwe mwekolera mu simbi kubanga tulaba ebintu bino wammanga najja n'atugamba teri kooti then the same person n'agamba mugende mu kooti okyegera ekintu ekyo tugamba we should reject the fake results mumaze okulegitimizinga council era mulonze speaker wa council yani ye Sebufu John Mary lwaki balese Sebufu John Mary mbu yaliko sympathy mpi yasibibwa sympathy y'okusibibwa ye muwerete obwa speaker tebamulese ntino yali qualified no bamulese kubanga aliko sympathy yekomera mbu mukalulu bamukwata naye nga tumanyi nti abaana bangi even abakwatibwa mu 2021 tebali addressed era mwatudde mmwe mwennyini aba National Unity Platform ne pate mwakoze nnene nnyo nga mumaze okufuna obwaki oba MP era mwabadde mulayira mwatulayirire ne mutugamba mugenda ku defendinga and protect that constitution gye mutugamba okuprotectinga nga ffe ba revolutionaries tugamba constitution eyo tekyakola it is too weak to defend the citizens tugamba kyekisera constitution eyo tugijje okuteeka constitution empya kyekyatandisa revolution eno era namwe mwatukakasa ne mutugamba nti ddala naffe kyetuliko era ne tubeesiga ne tubakwasa omuntu waffe okitegera nga ffe people power movement abasangibwa mu kibiina ekya Uganda Independent Mindset Front abeetegeerera era nga tubalaba nti mmwe aba sister party betwesiga n'omukulembeze waffe direction gye mutuvugamu ndala okitegera ekintu kye mwakoze are you legitimizing njagala muveyo mutunnyonyole mwa legitimize oba nedda mwakkiriza nti muli namba 2 fenga ffe tuddeyo mu people power yaffe tumanye nti mwe kati tubavuddeko mwe mwekolera byammwe mwakkiriza nti muli bannamba 2 waffe tukkiriza nti omuntu gwe twabakwasa ye yawangula akalulu wabula yali military operation ye yaliwo okitegera era ekyo ekintu kimwakkiriza it was sanctioned opposition status mwali mutuzanyira ku bwongo mwe kubeera strongest opposition party kye mwaliko agenda gye muliko kubanga ffe byaffe birala nnyo ffe twagala kubeera opposition kubanga tukimanyi nti owaffe player waffe gwe tulina ye best striker gwe tulina era asobola okuteera emipiira mu wabula mwe mutandise okutuzanya politics eno olwokubanga twabeesiga ne tubakwasa omuntu mwe mutuzanyira kugundya mwe mbo olwokubanga mututegeera tubuuza ebibuuzo mulina kunene obwa P2B obutugamba mugende mufoominga ekibuuzo kakati sibuuzanga wa National Unity Platform siri wa National Unity Platform bagambye emmotoka yammwe ngivuddemu nze nninye boda naye olwokubanga ndi wa people power movement bino ebibuuzo nja bibuuza ate nga byetaaga answer bakulu eno video etegeeza ki leadership is for service of our people mwena mmanya ebizibu byetulina mu Kampala abantu babasuubiramu obukulembeze abakansala baffe aba NUP mmwe tunuulidde fenna so people will be looking up to you to offer leadership in every sense of the word. So even after you have become speaker, deputy speaker, those who remain councillors, those who will be executive secretaries, I think in every action you take, the overriding question should be, how am I using my position to serve the people who are affected by the drainage system, the poor drainage system, people who are affected by high taxes, people who are affected by, the fire outbreaks all the time, all these challenges, the bad roads and other things. So that's what we implore you as our councillors. Manyi, Uganda mulabika mwerabira mangu. Na ffe aba Uganda Independent Mindset Front tetwerabira. Sister party yaffe eyo 2021 yatusaba netugamba kabagende bakozese gundi eri tulabise emyaka 5 era tukyabe teri kintu kye basobola kukola buli kintu kyonna kiyise nga gye bali mu parliament teri leadership gye batuwadde tetulabangayo ka demonstration kona ke batandise buli ekijja batuga abana Uganda but they should offer leadership they should offer leadership in every aspect abo betwesiga abantu abo njagala nkujjukize boogedde ku drainage system gye government bagenda kwogera ku drainage kitegeeza amataba gabeera mu kibuga amataba okweyongera n'amangi ennyo okuyingira mu maduuka g'abantu Zahara Mara Ruyulika yabadde speaker wa KCCA nga Amisi Kigundu azimba ku mwala gwa Nakivubo nkiddamu Zahara Mara Ruyulika yabadde speaker wa KCCA nga Amisi Kigundu atwala omwala gwa Nakivubo nga agutwala era amazzi ne gatandika okuyingirira nga abasuubuzi okitegera
Chiche mukoze okuwanga ne council mbadde mugane emivuyo egy'okutunda omwalo ogwo party national unity platform councillors mwebali bagulimu eyo sitaga bagirimu okigera ne batandika ngo kutubuzaabuza kyekiresa amazzi ago kakati bakugamba nti era bazzeeyo kulwanyisa drainage kati kwegamba ensonga y'eggwanga bagivaako dda gye baliko kubanga twagamba twali tuyingira campaign eno twagamba a new Uganda now kakati babasindise Uganda bagitemyeko Kampala kati bagenda kulwanirira bizibu bya Kampala. Emisolo egiri ku basuubuzi zonna gigenza okuyita nga Zahara Mara Luyulika wa National Unity Platform nga ye speaker wa KCCA. Okitegere ekyo nga ye speaker wa KCCA. Which leadership are you going to offer now? What different thing are you going to do? Bantu mwe kubanga tuli ku international front tugamba nti they should not legitimize, they should not fund the dictatorship. Na yenga mwe mutulaga ntino eno teyali military operation balinga yeboogera you are rubber stamping. Kakati tugenda kuyimirira okuddamu okulimbalimba abantu titemwali bakubiri. Mulayidde abantu bano bemusindise mu kanso mbasindise nga bakozi ba gavumenti oba mu gavumenti ya His Excellency yagwenti muje yalayidde oba mbasindise ku legitimising system. Ani asiriwazani njiddamu njogera mbuuza nga wa Uganda Independent Mindset Front naye nsangibwa mu People Power Movement omusangibwa sister pattern etandise okutuvuga akataka nga tulabira dda nti etuzza mu byabali byekola buli myaka 5 ne basiba nyongero bajukiza tulina set billion ez'abasibe abatayogerwako ne mweyo meeting tebogeddwako okigera nga n'omu Faruku ajjidde mu kkomera ng'ali ku ambulance okigera ng'ali katanda akola tusinze bali ku pate zaabwe za kulayira ze baliko okitegere ekintu ekyo wemala nga bajja nga batugamba Museveni yabba akalulu mukyasobola okuyimirira ekavulaawo ne mutugamba nti temwali bakubi